Nabagamba muna kuntono nye mabega. Nti ebintu bingi mujja bimanya era mujja bitegeera. Nabagamba ngenda goberera omugenzi Jacobola nyo kutukola natuka kubutaka. Babuli eche chivamu na eche chigena maso. Kati mwena mugenze kuchisawe Entebbe okuli receiving omugenzi mubale mukulikeyo era mubalire ddala. Nemutegedde omugenzi okuva gye yavudde okutuuka aho wano wenjagala yo siribasu bahalo mtano wakale kibera ku video yenu. Omanyi obulimba busoka naye ate amazima giga soka yo. Omwami ona zabuza. Ekisokera ddala tugamba nti Omulambo bagenda kujja Seattle bagutwale Washington DC ku embassy. Baguvyo wengeko. Na before nga teguna vasiato. Yoseri, nafuna mikwano jange, drone zange, eziringiza mbisenge. Nezinda ga conversation yoyo ya personal secretary wo. Boyalinga achatinga omune mchala wa Oulanyah. Owa nomu kumikwano jange mchala wa Oulanyah li muamerikoyo. Yalia ina abana. Ngomu saba video, nevifana evyo urumbe evyo yaliwe kumidwa makagoyo mchala. Obirete obiragiba na Uganda nti kuno lulumbu lwa kumidweri olokuba nti mwagala kubuzaabuza abantu era bano bakalingiza mbisenge bangamba nti abali mulumbe oba eyali ku simu ya gamba nti sisobola kuwa lutambirwa video la galumbe lwa wadde bifana ebiri mulumbe lumo no swala lubate luli busano ganti Omulambo guvudde esiasia togugenze mu Washington DC ku embassy gulaga mukuru sagalo demu kubuzaabuza abantu Omulambo gwatuuka ku lwakutano which eri Sawa tano dakika tano mutano ngazina tiyo kula sawa kala niba kutwali woku chisubi ochisozi fam kanjala bajira story njala babula Museveni ayagala okwetega ayagala amauli na obutala munange era Omulambo gutuse Kampala ngateri kifana nicho nachivude ku embassy ya Uganda ya Washington DC Omulambo bagube kubide ke chimunye wadogusibula neguvayo ngatekuli wadde mwete ziye na munna mauli ali ku embassy ya Uganda tutuwa video ndikwemba siya Uganda mu Washington DC Omulambo gwatuka yo nibatatuwa video bantu abawerekedde Omulambo wano nchidda mu wano wentu de twakasindike milambe juu ya 20 nenga tuwerekere milambo okuva ku mochale nejigira mu funeral home nejiva mu funeral home ne tujitwala ku airport ne tujitika mu kago nga video tuzikwata nibifana tubisinde kamukuru twagala kuboza mu America teriyo bantu bolanya wade mchala wade ex girlfriend wala nyatari yo sayi tiba abulwa utawa isiwa mutamani wakari kizinsire kamza izende mu America teriba na Uganda bebade basobola kuweleke na kujako bolanya wade mu Washington DC wade Seattle Modwario wade ex girlfriend ya ina abana abo mugenzi olanya wade butana bikira ku casket nti abana abo olanya basindi basi bude kitabwe bamusibude ku airport ngo mulamba kutika waya se ya don't know se mujja tegera ndi bana basajja bayaye katika ambatu ale kulugero lutufu nabagambi njja kugoberera mbabule information ntufu mujitegere fu wantu sindike twakasindike mira moga abiri okuva mu moti okuva mu government je kugobera ne tugenda ku embassy ne tuwe papula ne tuva ku embassy ne tugenda ku kuchi ku funeral service bila tu bili cover ne tukola video tukola mfane tukusibula ku kuchi kuchisawe ne kuyingira mu kago mu filingi nga tugula tukukwata ne video tukusindika sebo deputy speaker kaina do muntu mu America badda mwagala abadde wo kululwe okulanga bakwata bintu bino byonna blame is a monkey awu mvuddewo ngenze katika ambaswazi munango Omulambo gwatuka ku lwakutaano which wedde ku saawa zaali 5:55 gwatukira ku kisaawe ekikadde ekya UN kyemmanyi bulungi nnyo era gwavuba bukolokolo mpaka ku faamu ekisozi Museveni ne yekajanga asudde akagatto wepona abasawe abataano ng'omukaaga yali mama Fina Sitya Silivia Mukandoni era ne mulabe ennaku zino yeejaga ng'abikiddwa mujja we munnange ne bakola emikolo gino gyonna gye nabawulira bulungi nnyo ne bagimala bwe bamala okukola emikolo gino ku Sande Yoseri yabukereza nkokola ku Sande n'ava ekisozi n'akoma mu State House yatuliza meeting eza buli kika kubanga bali omu missing nga taliiwo bwe baamala munnange Omulambo guno baagussa mu mmotoka nga ziwerekera bamagye ne gutwalibwa e Rwanda wulira ne gutwalibwa e Rwanda njagala mutangira mama mbabazi ne gutwalibwa e Rwanda nga guyise ku kukukwa ne gube bagutuse Rwanda ne bagukwasa mune bagukwasa eddwaliro lya mama mbabazi eriri mu Rwanda kubanga ayinayo ne home care ayinayo ne dwaliro I don't need much.
ne gubera mu dwaliro ya mama Mabazi okuva ku Sunday, Monday, Tuesday negusimbula ku Saturday ne baguteka mu Rwanda Air wakagame yabo enyonyi ya Rwanda Air negufuga mpaka ku Addis Ababa Ethiopia bayo che wakane omulambo lwava ku Saturday Museveni nga mazo kukola mikolo ne bagutambuza ku lugudo ne guva ku lugudo ne guyingira Rwanda mpaka mu dwaliro ya mama Mbabazi amama Mbabazi weyita mu Katoliki mubye sendeze gwanga ngenda bani saleyo obolile gwanga kuwa mwina ya marone besi ya inaye duwalile yo omulambo gwa okuva ku Monday Tuesday Wednesday until Thursday lweba Rwanda Air lwema kula ganyi na yo ndiba gufugo gudje lweba gwa Rwanda Air negu tuwala Ethiopia negubele Ethiopia mpako le mugure se uruwale yo kati fun enough ila njagala baku watia wanu wati emira mbeji singo mwenye wajiba jijia enyonyezi singo mwenye wajiba zijia zijia ngezimu ziri namba passenger zinenga wansite tumanyika gochigo bakorachi gubatademu echumuchi manjiburu njinyo enyonye reso mwrambo gomu genzi jia kuboranya eva dekchata de plane mwrambi mwomu omosava zeno omu omwrava mwonyonye yo chitegeza nti tosula kupangisa kubanga eze nyonyi weziba jenzi vude zino kudake wa wazo enyonyi zonna ezijja mu Uganda nga ya Ethiopia Airline ejja nga batuweleza muno bunyonyo butono tuno so si Boeing connection flight zonna ziva Ethiopia batuwa connection flight nga bunyonyo butono so si Boeing kati bano bagadde okubuza abuza abantu mwenango kimanyi bulungi nnyo nti bwogwa Ethiopia oyinza okuba olina gyova gyozungira nga mugidde mu Boeing mpaka mutuka Ethiopia nga tuse mu Africa baba obunyonyo butono bwebaleeta mpaka wa mpaka destination gye mulaga katuloku bati mwale mwagala kubuza abuza bantu mudide ne muchatali nge nyonyi Ethiopia jemwa chatali nze Ethiopia ne baleeta mpaka wa nintebe nga bunyonyo tumujide mu musabaze nogu nomu situ kitengereso mulambo gwani gwa Jacob bwani okubuza abuza obujulizi nenga omulambo ogwo gwavudde Rwanda ngera government yalo yabadde nyonyo ne kuvuga ku Thursday ne gutusa wa Ethiopia gye gwabadde mpaka olwaleyo kansubire nti gwanga litegedde era omulambo bagenda kuba bulungi nyo mugukoleko bimwagala ogukolako naye nga amagye gagenda gutekinga over ekyo bamwagala bati mwagala traditional bali omugenda gikola naye ebikolo giri gyo ne gyenyiri gikolebwa silo ziri banajja bakiza kola ki ogikola kubanga mwino munaza tata mama basinga mwino okunaza omulambo bakiza omunaza omulambo ogwo so mulekera okubuza abuza abantu mukitegedde bulungi nyo nabagamba njja gutambulira ko mpaka regulari ya wansi era tegeze ensi kiche kibaddewo ndoze ensi etegedde bulungi nnyo ebungereza abantu babasiibula munnaabwe yafudde fute gyabeera Jacob Oulanyah yafiirwako kabuzi yafiirwako kibe nti abadde talina mu America yonna muntu asobola mutambulirako kola video nti Jacob Oulanyah atumusindika de Kampala ne Kenya Airways bwekujja gyekujja ne kutuse Nairobi ekuwa small plane ekuwa buno bunyonyo butono bukuleta no kula bano bachatereze nyonyi nene kubalaga nti ki ndi bamuje mu America uwa Rwanda Air gye bawadde yabayambe ne batwali mu mulamu mpaka Ethiopia gubuzabuza kubana bagayi batagwa Uganda Airline bagenda kufuna chartered plane iyo na if someone chartered the plane that means abatayagala musabaze nomu ndoza muntegera bulungi so ndo checho drone zange zimaze okukola omulambo gwa Jacob Oulanyah bulungi gwotuyisa mu Uganda buli kimu kitegedde bulungi awo sigenda kulwawo kanyende ku information endala eyandese information endala eyandese yino mwenna kyomwalabye olunaku lwa jjo ng'omukulu Winyi Doti aze mu mbuga eyaffe ey'Obwakabaka bwa Buganda enkulu Bulange Mmengo ekintu kino kyali kiteketeke bulungi nnyo era nga yeyoseeri kati kansoke mbadize mabega musimbe wakati ebigambo Winyi Doti bye yayogera ng'ali mu lumbe lw'omugenzi Jacob Oulanyah mu maka ge agasangibwe Muyinga ebigambo bino byali biteketeke bulungi nnyo nga mukama yeyoseeri ipapula utabasera mutongo wakati kize mugabo byogera okukyankalanya Obuganda era nabiyisa bulungi nga nobati mawobe bwatandika okwogera ebigambo nga babimuwandiikidde abyogere okususonkola Obuganda bwatyo twamutadde ku nninga oba ku kikaliriro era yoseri omu yamugambye genda okola okwetega okw'enjawulo naye musobole okukola ekintu ekyo nga bwe kiri kyonna bwe kiri tukitege bulungi nnyo
Mukasera mpawe kaga, sicha angu nyoku nganya wanda dini. Mukasera mpawe kaga, sicha angu nyoku nganya wanda maulie. Mukasera mpawe kaga, sicha angu nyo omuntu omukulu amanyo bulombo lombo neno no erama nyi omusangwe yakora. Okubandi ya zebu na ambilo na atoke mengo. Kino yoseri yala gide omwami ono ajakole chintu chino. Nenga agende chikula nga okunyoma okongera okunyoma kuteka mo ebino nogo. Ebinyomu waka waka wabu ganda. Kino ya chini njina kusambi njina babuza. Singa kera kumacha. Nenkuba William asimu uji. Nga musanze mkubo. Obane mujuronga. Nechino mirizo gendo kwetu ndawida miasimwe. Nentambulo kufa makaga. Nenzia makaga wili ya miasimwe.